Mugyebaliko, kansuubire gye muli balungi. Ya, kuno okulabula kugenda eri buli kadaama yenna ali Oman ne Jordan. Mukimanyi bulungi tetukyalina contracts mu nsi bbiri, Jordan ne Oman. Tekyaliyo contract ya Munnayuganda, era ng'abaliyo ssaawa eno bwe baba bazze waka teri agenda kudda mu nsi eyo, okuggyako nga bw'oba oyagala sigalamu eyo nsi orenewinga. Naye ebyogamba mbu kaŋŋendeko ewaka wano month to month nzire, tebikyaliwo. Ya, kati Abawarabu baayize omuze, bw'alaba contract ye eri mu kuggwako ng'akubikira nti paasipooti yo yabuze. Kati wano mu kubika nti paasipooti yo yabuze, aba anoonya ngeri obeere ng'orenewinga contract osigale, 'cause tebakyayinayo yadde akakisa konna akafuna Omunnayuganda. Ya, kyekyo ekiriwo essaawa eno, era mwegendereze nnyo. Mukama wo bw'akoona ku kya paasipooti nti paasipooti yo yabuze, omulagirawo, omugamba, "Nze ntwala ku poliisi neyeyogereko," kubanga ekisookera ddala, Oman terina embassy ya Uganda. Singa bukeera ku makya n'ofuna obuzibu, obeerayo nga ggwe, 'cause tetukyalinayo contract, tekyalina muntu asobola kuyamba ng'ofunye obuzibu bwonna. So n'olwekyo bamikwano, contract yo bweggwako bweppaba, nolaba mukamawo ng'ali mu kugiraagira bw'ati, ng'omanya nti alina solution mbi gy'ayagala okuteekako obeere ng'osigala. Olemera ku nsonga n'omugamba, "Nze nina okugenda ewaka, nina okugenda," kubanga omuze gwe bagguddewo mubi nnyo. Bakitegedde nti no bwe bagamba Omunnayuganda okusayininga, amanya nti agenda sayininga contract gy'ateeyagalidde. Kati baleese password nti no paasipooti yebuze. Paasipooti bw'eba ebuze, of course tosobola ttambula, tolina lugendo. Muba mukyali awo mwekunya, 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 mulowooza nti bawanaabawo ekitambula, ebiseera nabyo nga bitambula. Ekivaamu ng'akugamba, "Khalas, tolina gy'olaga, katukole renew, okolere ddala emyaka 4 nga bwe tunoonya engeri gy'ofunamu paasipooti yo." Oba tokyalina lugendo, kubanga tebakyalinayo Omunnayuganda n'omu gwe bagenda kufunayo Jordan, Oman. N'olwekyo bamikwano, mwebeereremu. Contract yo bweggwako, tokkiriza yadde olunaku lumu lukuyiteko nga toyogedde ku byantambulayo ekuzza ewaka, unless ng'awantu w'obadde bakama bo balungi ate nga bali ready okwongeza salary nga bw'omwagala. Naye awatali ekyo, batandikidde waggulu nnyo, batandikidde waggulu nnyo. N'olwekyo bamikwano, bw'oba olina mukwano gwo oba muganda wo ng'okimanyi nti ali mu kiyumba e Jordan ne Oman, mubabuulireko nga bukyali, kuba yeeyo kati system gye bali mu kutambulizaamu abaana. Omwana agenda ogira bw'ati nga takyalina lugendo, of course ng'alina ku renewinga asigale. Kyekyo bamikwano, guno omulembe gwakwebeereramu. Bw'oteebeereramu, gwasemba nakyo. Buli omu ayagala tambuza bulamu obulungi, teri ayagala kubeera awo buli kaseera n'obeera nga musibe. Ya, yeyo ensonga ya leero. Bannaaye, mubeere bulungi. I love you all, my hustlers.